omuntu we yali ewuwo ne bamuzaalamu wabiwulidde byakuyisiza bitya nze nadde manyi bazanya katemba kati ate sisabirowooza kuno wansonga oli omukyala yali yagenda myaka kati tetulinga muetaano nga mukaaga musanvu nze neewunyiza mbwe ebyalaavu yabiddamu kubana simbe okulaba vidiyo ng'omuwala agamba tasaatasa kudda mu byalaavu kati nabadde awo mwana nampeereza ebifaanani bya tata Sam so ogenda okulaba ne Brown Sugar ne ngamba no firimu ki nga nadde manyi ki bazanya firimu kati naye olowooza kikuku tata Sam gozo oyamba ng'omutwala aga mukwano gwo n'agenda atwala omuntu omufuula mukwano gwe mukyala we ate nga tala yakwogerera ebintu bingi buli muntu alina ekirooto kye kati we mukyala nayinza okuba nga ekirooto kye okuzaala komediyani okuzaala komediyani kuba ozaala mukomediyani omwana ayinza okuba ki komediyani singa yagenda nga tukyakwatagana nalibadde nejjusa lwa nsonga firimu za tata Sam zaziretanga eka okyegera aye ngangamba ziddemu nga mmanyi ki ngaayagala nnyo okuseka okyegera ngangamba eri firimu gyewalaba empusika yabaddeko tayito ki ya tata Sam nga tuziddamu Brown Sugar yali tazaala kati yazadde oba kiwaani kiwaani nange ne ku facebook yange napositinze jjo nembuuza tata Sam yakikoza atya lwa nsonga oli agamba bamunaaliza muki kumalaalo obutazaala naye nze kyensi okugamba nga nze tata Sam kati tata Sam naye siwa kumuwala kati mumuwala nako ki mugezi gensi oba wanga nze amusendesende mpolampola asendesende Brown Sugar akole ki omubuuza abalongo gye bali baba beetaaga kuyamba babayambe kuba ne balire mbajja nyiiga bajja gamba naffe tuli ki ekitegeeza ffe mutusosola ogamba era peya z'abalongo satu ziyinza kubanga nze kyemmanyi naye banoonye bano beyeegaana nze bezinga okumanya bano abalala bompulira bawulire mu mikwano gy'enfanve emmanyiko benalindayoko ne mu kifaananyi benalinda binako beyeegaana asoka abanoonya bano kuba nooyo kenyini gwe yazadde yamubisi nze naye buvoice noti nga yamubisi ngamubike naye nga jasi ebyo naye nabyo biba byakusirwala kuba omwana ayagala nnyo sente mbuza byakubika afune ki afune sente bwamanyi Brown Sugar azaalibwa ludda nze wendamufunira yangamba talina bantu be waba afudde muzigo mutwale mulimba kati ebbanga ne liyitaayita mukaawo nantwala mubasenga abatali batuufu kati mubasenga ate ne bangamba amazima ne bangamba oyo omwana tetumumanyi omwana jasi mukwano nga kuba tumumanyi naye endoza alina abantu kati nze natuuka ekiseera ne nsobirwa nga siamanyi buli ajja agamba muntu we kati nema nenfuna abantu luvannyuma nnyo abatuufu nga ddala baganda be nga bamufaanana